Nze nga ssentebe n'abakulembeze tumwebaza kubanga ayambye kubamu ku batuuze baffe balina mirimu, kuba nti awa abaana baffe emirimu ate n'abatuuze baffe ebintu byebakola ebimu abigula. Ono investor ate local abantu bakozesa bonna okuva ku mukozi asooka paka ku manager bonna baddugavu Bannayuganda. Tewali ssente ono gyasasula efuluma bweru wa Uganda nga bali bannaffe ba investor b'omanyi sebaladisa. Omusajja ono tomusuubira agamba nti no munaku 21 ateeka ekintu kino wansi ekiri mu billions and billions of Ugandan shillings. Omusuubire oba omusindise kufa oba omusindise famire ye kuggwawo. Ne mukama wange bagamba nti wawunya, bagamba nti nuna enkoko nnyingi, ekimenya amateeka. Abakugu bano bagenda kuwandika ripooti egenda okugenda omukulembeze w'eggwanga. Nti omukulembeze w'eggwanga nga wali muzadde, naye ajja kusobola ate okutuwabula ekinaaba kikoze ki ekinaaba kizzeeko. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.